Milly Namutamba yagenda mu ggwanga lya Saudi Arabia mu 2018 ng'atwalibwa kampani eya Horebo. Horebo kampani eno ye yamutwale Saudi Arabia mu 2018. Kaakati bw'atuuka Saudi Arabia gye yali akolera, aba famire ye oba n'abaana be n'omwami we baakoma okumuwulizaako mu myezi etaano egyasookera ddala nga yakatuuka e Saudi Arabia. Kati okuva olwo okutuuka kati mu myaka kati gigenda mu musanvu, tebaddangamu kumuwuliza wadde okumanya amayitire ge, wadde okuba w'amawulire nti oba ali bw'ati ne bw'ati ne bw'ati ne bw'ati. Okuggyako omusajja omu eyababbeera kakola mu ntanaafeya nti munnammwe gwe munoonya Milly yafadda, ne bamuziika ne Saudi nga tebamanyi. Kyokka baagendanga ku kampani eno ya Horebo bwe bakomplaini nga bababuuza ku mwantu waffe ali luddawa, nga kampani teyogera ya sirika, tebeena mawulire ge bawa, terina kyekola. Kati aba famire eno kye baakola kufuna munnamateeka ne bagenda mu b'obuyinza mu kkooti ne baloopa kampani eno. Kati omulamuzi kye yakoze ekyasinze okunsanyula mu byonna, omulamuzi ono yasaze omusango guno mu bwenkanya, wadde obwenkanya nze nalabye ng'obwabuzeemu nga president wange Mr. Kayonde bwe yagambye nti sente zibajjeeko kampani eno ntono nnyo, bali badde bagikubira ddala akawumbi nga kalamba kampani endala zonna ne zirabirako. So kooti yasazeewo okuyirira obukadde bibiri famire ya Namutamba bajuwe sente ezo, naye kooti yayogedde ku kyakuzza mulambo. Kati oyanga famire yeegamba waakiri baba yambeko n'omulambo gwabwe gudde, batero baziike ku muntu waabwe, bamanye nti omuntu waffe Milly Namutamba twamuziika wano kubanga baagaana okukikkiriza mu bulamu nti omuntu waabwe yafa. Bo balina essuubi nti oba gy'ali naye ng'ekituufu kiri nti yafa. So bebeno betuli mu kulwanako mufumwa twagala kumalawo mbeera eno, mufumwa gye twagala okumalawo. Era bw'owuliriza aka video kano ngenda kakuteerako olabe emisango nga bwe gwatambudde na buli kimu bwe kyatambudde, ne president wange Mr. Kayonde bwe yakyogeddeko. Bino bye tuli mu kulwanirira era tusaba buli muntu yenna atwegatteko tusobole okukola ki okumalawo embeera eno, tukwataganire wamu nga bankuba kyeyo. Kubanga leero kiri ku Namutamba, enkya kijja kubeera ku ggwe, enkya kijja kubeera ku muganda wo, kijja kubeera ku mwana wo, kijja kubeera ku mukwano gwo. So bwe tunaakwataganira awamu tujja kumalawo embeera zino. Era bye bino bye nakugambye nti kampani zikozesa nnyo omulawo gaapu eriwo, nti abakulu nti bankuba kyeyo tebalina kakiiko oba tebalina bukulembeze. Kakati mu nsi bwe mutabaamu bukulembeze, ababbe babeerawo, abali b'enguzi babeerawo, kino kye ntera mbagamba nti tulina okwegattira awamu tulwanagane tulabe nga tujjawo embeera eno. Njagala owulirize mawuli gundi eno ka video kano ka NBS olabe ebyabadde mu kkooti, then tulabe mukama ky'anaaba aleese. Wuliriza ka video kano then tulabe. Olunaku lw'eggulo omulamuzi wa kkooti enkulu Boniface Wamala yalagidde kampuni ya Horrible Services etwala abakozi wabweru w'eggwanga okuliyirira famire y'omukazi Milly Namutamba agambibwa okufiira mu ggwanga lya Saudi Arabia. Famire eno yaweereddwa miliyoni bibiri ng'omutango simanyi general damages, naye kooti teyakomye ku miliyoni ibiri n'ebawa ne miliyoni ataano ng'ekibonerezo. So awamuze miliyoni bibiri mu ataano. Okusinziira ku famire ye, ono yasitula okwolekera Saudi Arabia mu August wa 2018 ng'ayita mu kampuni eyakaliigiddwa ya Horrible Services. Kyokka nti bano baakoma okumuwuliza nga waakayita emyezi etaano gyokka. Mama wange yagenda Saudi Arabia mu 2018 August. Bwe yagenda twamuwuliza egy'emyezi gyonna paka 2019 January. Okuva olwo baze bagezaako okwewuba ku kampuni eyamutwala okubaako kye bategeeza ku mayitire ge, wabula ng'abakulu amatama ntengo nga kino kye kyabawaliriza okuddukira mu kkooti. N'entambula emyaka ebiri paka COVID lwe yajja, ng'era si nkyabagendako mbabuuza mama wange, mama wange. Kati bwe nalaba nga nninga alemereddwa ne contacting uncle wange. Mpaka lwe nafuna amawulire ekyomukusomo lunja mulege nasooka okufuna gava kwemba seke nnyini staff omugwe sijja kwogera linnya, nampeereza message n'angamba nti nsonyiwa okugamba ekigambo kino
sinze mutufu kubulira naye omuntu gwe munonya ya fadda twagenda mu koti twasaba bino wamanga twasaba koti eveyo erangirire nti eddembe ly'omukyala ono eryo okubeera n'obulamu lyali tyoboleddwa ekirala abantu bano baweebwa omukisa okuziika omuntu waabwe bamukomyewo kampuni emukomyewo oba yaziikibwawa oba yaziikibwa then batubuulire yafaaki ekirala baliyiribwe bawa mugenzi Namutamba Steven Kabengwa agamba nti obulamu bwe bwakyukira ddala okuva lwe yafuna amawulire g'okufa kwa mukyala we naffe kyatunnyamiza nemukusaawa eno mukyalo abamugamba ntujja mulaba lulijja kuba lumwana dda bano nga bayita munnamateeka waabwe balowooza na kukyakutuukirira poliisi eyongera okunoonyereza ku kampuni ya Horeb kubanga si kya bulijjo watekeddwa okubeerawo ekintu ekitali kya bulijjo poliisi kyeteekeddwa okuyingiramu etegeere ddemu ebibuuzo bameka era baliwa abatwaliddwa mu ngeri eno akulira ekibiina ekirwanirira bankuba kyeyo ki Migrant Workers Voice nga Abdallah Kayonde agamba nti yadde baaniriza ensala y'omulamuzi ssente ze yalagidde ziyirirwe famire eno ntono nnyo ono agamba nti ne gavumenti yennyini esaanye okuvunaanyizibwa ku by'okufa kwa Namutamba n'olwekyo tulowooza nti eno yoka award gye baawadde its good case law baagiwadde famire naye ssente ntono tezigula bulamu bukadde 2-5 ebyo mmokale twagala tubenga tuvunaana omuntu omutuufu ku charge sheet kwalibadde kuli connect ne attorney general ajannyonnyole yakola ogugwe nga government Kayondi ayagala n'amateeka g'okutwala abakozi wabweru gatunulwemu okwongera okutunuulira engeri y'okukuumamu abakozi nga bali ku mawanga etteeka liteekeddwa okuba nga liri straight nga government evunaanyizibwa ku bannayuganda bali ebweru n'eteekawo monitoring systems n'ekolagana n'abakozi kubanga be babonaabona bwoba tokolaganye nabo babeera ng'akasolo buno obw'omu nsiko famire kati esabye gavumenti egiyambeko okulaba nga waakiri omulambo gw'omuntu waabwe guzzibwa ku butaka basobole okumuziika mu kitiibwa ekimugwanidde naye ng'ate singa kyandibadde kisobose ya omubiri gwe gwandibadde guddizibwa kuba twetaaga okubaako we tulaba nti wano maama waffe we yaziikibwa emboozi eno eyogera kinene ku mbeera abakozi abatwalibwa ebweru gye bawangaaliramu nga kyetaagisa gavumenti okugitunulamu okulaba ng'etaasa obulamu bw'abannayuganda abafiira obwemage nga bagezaako okuyiiya ezigenda mu kaawaligo okwewala ebyazirinda b'olwanga atawa musibe mme gwali mwaka gwa 2018 Milly Namutamba n'aleka abaana be n'omwami n'ayolekera Saudi Arabia okunoonya fiizi z'abaana basome nali nnyo mu bumu n'olwokuba abaana nali mazi basomesaako obatwalamba mu upper classes nange nafuna obuweerero ne mmanya nti munnange tujja kukwatagana n'abaana aweerezenga ku ssente byali bitambudde bulungi kyokka oluvannyuma lw'emyezi 4 ab'oluganda lwe tebaddamu kumuwuliza essimu bwe zaavaako ne tugenda ne mbeera nga ngendayo ku Horebu okubabuuza maama wange nga simuwuliza naye nga bangamba nti gyali akola Dizana Male yali asoma siniya ey'okutaano yasoberwa bw'atyo n'akubirako kojjawe Charles Miyingo eyali abeera mu ggwanga lya Germany amuwe ku magezi ne muyitiramu mu mbeera maama tetumuwuliza anko nadda kuba yali taliiwo bwe yatuuka ku kampani ya Horeb Services Limited eyatwala nnyini ebweru tebalina njo kyakumuddamu munolumba abateeka ne ku mpuliziganya ya Zoom okuliziganya n'ab'ebweru gye yalaga naye teri kyavaayo mu Mr. Ezra Mugisha kennyini ne bakonekitinga n'omuwarabu waliyo n'omwami omulala yali akola mu jenda ng'ali Saudi Arabia eyo ndoza kwembase wano kojjaye yatandika okubuuliriza eri abantu bamanyi mu Saudi Arabia era oluvannyuma ne bakamutema nti omuntu gwe yali anoonya yali yafadde emyezi 2 emabega mulege nasooka okufuna gava kwembase kennyini staff omugwe sijja kwogera linnya n'ampeereza message n'aŋŋamba nti nsonyiwa okugamba ekigambo kino sinze mutuufu okubulira naye omuntu gwe munoonya yafadda amawulire gano baagagamba aba Horeb Services Limited era nekiwulika ng'ekipya gye bali bwe batyo ne babasaba okuzza omulambo kuno naye nga tebafaayo nga bagamba ebbanga ddene eriyiseewo ddene erikyasobola kumuzza abooluganda bagenda okulaba nga terikikolebwa kwe kuddukira mu Women's Pro Bono Initiative okuyambibwa nannyini kampuni eno ne twogera naye ne tumuwandikira n'omutwa n'okumuwandikira naye atuddamu ebbaluwa ye yategeeza ebigambo bino wammanga ife ministry ya gender
Labor and Social Development ye tuvunanzibwako mwe baloya ne family temuina kye mutuga. Kati eggulo koti enkulu mu Kampala yalagidde kampuni ya Horeb Services Limited okuliyira ab'ennyumba y'omugenzi obukadde 2005. Omulamuzi yavuddeyo n'agamba nti wewaawo omuntu to omuntu lwaki mba temuteeka mu system a government ze yateekawo okulaba omuntu waali. So tiyabadde musanyufu n'agamba nti Ministry ya agenda egende noonyereze ku kampuni zino ebbiri ey'Ebuwalabu n'eno Horeb. Nsanyuse nti at least bato bange bagenda kweyongerayo okusoma, nange njasobola okweyongerayo okusoma kubanga waliwo sente ze bakoze eki ze bataddewo okutuliyirira. Wadde nga kkooti yasaze bw'eti, abooluganda baagala ebisigalira by'omuntu waabwe bikomezebwewo. Oba gavumenti oba ekitongole ekyo n'ekisobola okutuyamba, mayiti n'ekomezebwawo, n'ekira ne tumanya n'ekyatta omugenzi nsonga ki eyamutta, kubanga bwe yali agenda babakebera era bamutwalanga mulamu. Akulira ekibiina ekirwanirira eddembe ly'abantu abakolera ebunaayira ki Migrant Workers Voice akubye ebituli mu nsala ya kkooti enkulu ng'agamba nti tematiza. Obuvunaanyizibwa ng'ava mu Uganda bw'ava mikono gyabo bw'osoma contract bwali buli mikono gy'oyo eyamuwa omulimu, ng'era yavunaanyizibwa n'okuzza omulambo gwe singa aba afudde. Tetujja kugendera ku kalica yammwe ey'Abawalabu abaziikirawo. Oshigera oba abaziika obuzisi temumaze nakwebuza, talina notice of no objection nga mwe muziika. Okukuba kuyisa mu state maaso. Atadde omusango gavumenti ya Uganda okulemererwa okulondoola bannansi ne batuuka n'okubula ebisigalira byabwe. Singa abantu baba batambula bakukusiddwa bukukusibwa, ani abavunaanyizibwako ebweru w'eggwanga? Gavumenti esobola otubuulira ani abavunaanyizibwako? Si yo kennyini? Singa bafiirayo mu clear circumstances, bwe ensonga etategerekeka ng'ono bwe yafa ne bamuziika mu ngeri bw'etyo, gavumenti tevunaanyizibwa? Lwaki olowooza omuntu bw'afiira wano omugwira mu Uganda poliisi evunaanyizibwa okujja ne picking omulambo gwe ne gutwala ku postmortem ne bakola report eri gavumenti ne bategeeza state, then state ne communicating. Bw'atyo awadde kampuni ezitwala abantu ebweru okuteeka gavumenti ku nninga okutereeza etteeka eribafuga okusobola okwewuka ku misango gy'abantu abafiira ebunaayira. Balikuluta ebateesi babiri kugenda petitioninga gavumenti okutereeza etteeka eribafuga, then tetugenda kuzikiza, tugenda kuleta ne cases endala tuzisabize zikompensatingibwe mu ngeri y'emu, naye ekyo kirekawa business. Mu kiseera kino ab'ennyumba ya Milly Namutamba kati omugenzi bakyali mu katuko okufuna ebisigalira by'omuntu waabwe olw'obutamanya kyakuzzaako. Nga bw'owulidde omukyalo oyo yafunye obwenkanya, naye simanyi oba obwenkanya bunaateekebwa mu nkola. N'olwekyo nkoowoola mmwe mwenna bankuba kyeyo. Nkoowoola mmwe mwenna abeetaaga ke babeere bazadde buli munnayuganda mutwegatteko kufumwa tusobole okulwanyisa embeera efaanana bw'eti, tubeere n'abukiiko akeetengeredde akalwanirira bankuba kyeyo akalina eddoboozi eryawamu bwe tugenda okumalawo embeera efaanana bw'eti. Leero kiri ku mukyalo ono nga bw'omuwulidde, naye nkya kisobola okubeera ku ggwe, kisobola okubeera ku muganda wo, kisobola okubeera ku ani. Owulidde Mr. Kayonde bw'agambye, agambye nti at least twetaagawo n'enkola endala, ekyo tekimala, esobola okuyambako bankuba kyeyo okwerwanako n'okufuna obwenkanya. Nti singa abafunye tumanye mu budde nti yakoze bwati afiibweko, so yeyo tageti yaffe nga fumwa okumalawo ebintu ebifaanana bwe biti mu bankuba kyeyo. Yes, gw'oyinza okulaba nga tebikukwatako, mbamanyi abamu buli bwobeera ku TikTok otwenda bakufuna buzibu olaba nga oli oke tebikukwatako, naye kisobola okubeera ku muganda wo, kisobola okubeera ku mukwano gwo, kisobola okubeera ku muwala gwo. Mujje twerwaneko tufune obwenkanya mu wakati w'okunoonya emirimu egitali mu bavubuka. So bwe bitu bwe byabadde, Bambi yafa, tusabe nnyo famire Bambi yafune obwenkanya n'omulambo gwe gukomewo, abaana be bamuziikeko Bambi. Bawe teyebaka byonna nga bw'omumulabye ka video mukalabye bulungi na biki bye boogedde. So tusabirigane nnyo Mukama atuyambeko nnyo kulabike nga tutuusa obulamu obulungi eri bankuba kyeyo, buli muntu abeere mu bulamu obweyagaza. Tufune obwenkanya, mutwegatteko kufumwa. Fumwa kye kibiina nabagambye ekiriwo oba ekyakoleddwa okugatta bankuba kyeyo okubeera n'eddoboozi erimu okwerwanirira ku ebyo ebibasoomooza n'ebibaluma, tusobole okulaba nga tufuna obwenkanya n'obukulembeze obulungi n'okumalawo obufere, obubbi na buli kimu ekyeyolekedde mu bankuba kyeyo. Akuwe nnyo omukisa.